Anze Jacob, jentula kao nendo uza nti omuntu na ampliliza, aino kumbala mama gezi, omuntu na ampliliza, ampliliza banga dene weriti. Nga numu echintu, echi already, nga mazo chikolachi, ozuli yake nyimba. Chofala nti muindasu ya fama, nwa ino kutegira, nti no yes, okwema siku runji, chibi, nange chivumilila. But munima abantu wa munga zo brandi za ziri wezitio. Nga tuja kera kumacha munga na kukwala echo, because achoko pamu nyimba, ku international level achikopa majameka achikopa simanyi uwa achikopa ilinga emberazi tukeza kwa nzi emberazi abantu zili wezi chumu Uganda katiku epas mniwe mtu beta juka nzi nakubu uzuru nakurumu na niku na olba mjiwa ita togu wa musubi ayo wabadi mochari kafuka katoba ambiri onimu kwa nika nyimba zine kubu uza wacho yimba wanzi na mnongamba nyimba because that is my calling that was your reply. Nyimba because that is my calling. Nengamba, hey, well, kansabe nti calling yo katuna jikuyambeko ebere ya kabi. Good enough katuna ku blessing calling yo neja. Nemo calling yo yonayona. Toyina mo chintu chiganda no. It was a mistake to say that. That was your calling. Ochitegera. Senga watani kana okubukya nti no. Njega kuyimba buli wamu. Senga na okukola ebintu abalala bibakola. Ni kola oli comfortable mwecho calling yo katunaji ya kuwa ato manyiti no manyi toli mu music industry by mistake oli music industry because ochagala chikurimu chirimu gwe ne mulimu omuntu ali mu music industry because alama mkwano ga yimba mulimu omuntu ali mu music industry nga ye agamba kandi che India encha obawo endeba siri wa aizuru abatu ina manji atenga tusaba baganda kwa bana Uganda. Oshitegira kati nze nkusaba kintu kimu kyoka epas bofuna abantu nadanga bayimbi babuli amazima nga goyogera wano babuli amazima nga goyogera wano nze nyokola ngoline lipazo oyo lipazo yogora kusajja lipazo yamanya okuandika enyimba nina mugali lipazo ngo yagala okufuna ekitiba ne lipazo ye wangale va mu bintu byokwagala ku trendinga ojja kujukibwa nga tujukira abagenzi abaliko mu Uganda. Lilipazo wakana kumpulinza katinga gwe bofuna abantu nga bali lilipazo bagamba amazima Jacob abantu yaman amasinga choyogera kitufu. I really buy what you're selling ngobo kitegera nsolo tegera concern yo bobango otunulida abantu abasinga sibuli omuntu atunulida future abantu abamu batunulira mmere ya lero sayinzo kola actions ze zibaza mmere ya lero obo kitegera. Ya ku example nze niya abantu be meetings in my life who are my friends actually I think as ya ina gwamanyi bamwita Amos Wekesa mukwano gwange nnyo. Amos Wekesa ye muntu gwengena ne nkyalire waka ne tutula ne tunyumyamu. He's a billionaire and is alimu aina ebintu byalimu nebe bantu abasobola ku advising anagamba wan wandikoze investment woti wandikoze woti wandikoze woti wandikoze woti. These are some of the people we exchange ideas with. Neka tugowetegereza abantu abasinge mikwano gye bakola. Jaba siri wazadda. Kozo we sanganga mikwano jojo na misiru. Teri asobola kugamba kintu kya magezi. Kakati nange bwe najjanga yele abantu bo wuliriza majority of bo. Tebaina che bagattako obero already oli intoxicated ne vibe eri. So nyizo okuleta ebigambo byange nenga bilinge bitomire ekisinge. Ngatabi ulidizwa muntu. Kwa sometimes o ino kusoka newebuza. Omuntu gwe ngamba. Gwenjo geda na ya ina matu. Omuntu gwe ndaga direction ya ina maso. Kwa zosolo vero ngo lagu wa muntu direction. Ninga mbutufuta ina maso muzibe. So ngo wasting a time. Katinza nja kuwa perspective yangi. Kabe lilupazo. Lilupazo achimanyi. Nza sisobola genuinely kutula wansi na mpulidize nkudi. Nebu endusa anganga luza nyansolo do ulidiza. Ate lilupazo mkwanu wangi nkuo muntu. Nga tuvudde kubya music. Nga tuvudde kubya music. Music no omuteke bali ye nkuo muntu. He's my friend. Ate sichogira ngaba na abantu. Abateri okujia kuno online. Bagamba gundi mkwanu wangi anonya wa amuvumira. Nze sura vuma lilupazo. Obo chitegira. Nye nsobolo okuogera na ye. But remember lilupazo bulichako la achimanyi. Achonchikusi bako sente bulichako la achimanyi. Naye kati yeyo problem nti ennaku zino abantu they would rather epase
epase bade ojabuza ekibuzo ekyo kumira katononi kamaleyo then obuze omuntu yenna ayinza okutunuulira industry noba okutunuulira like social media nagamba omanyi njagala abantu bandabe mtu ajja kukola ekintu kyonna bamulabe oba okitegeera kakati nga tulina kyoyiza mugamba nga yalaba kimukolera nti kimuleetera following kimuleetera abantu okumulaba kireetera brand y'okubeera ng'eri visi kyagenda okukola asobola tuula ono yagala omu advising nze kankubuulira amazima Jacob nava ku bintu by'okubuulirira abantu I can genuinely speak about things but I feel like omuntu kiyina kuba muye n'agamba omanyi nange mutima gwange njagala nkyuke kanneegatte ku bantu abasobola okunnyamba okkula nange kennyini kambeeka engeri gye nneeyamba okkula I think it's a personal thing kizibu nnyo okutuuka ku muntu n'ogezaako mutereeza Epasi awanziki deshi olaba njagala kukkiriziganya ne Epasi kwekyo olwaleero osobola okugamba nti Epasi njagala mmubuulira ekintu ekitufu ng'ekiteekeddwa okutambula naye kyebuuzibwa bw'ovaawo gwe atalina budde bugenda bbeera ne buli kaseera bw'amaliriza abeera ne baani era vibe ki gy'asinga okuyonkako kati gw'ojja kuba wakafuluma nga bakyaliba abalala bamwetoolodde nga bonna ate endowooza gy'alimu gy'ekola ki bagyamaliriza bamugambo yayagala kutomeza oyo ye mukyamu kati ate omaliriza gwe afuuse ensonga ne kuki ky'obadde okoza ki ky'obadde oyogerako kitegeere ba artist bangi tuzze n'obagamba ekintu n'omugamba kino kikola bw'ekiti kino kikola bw'ekiti oyo deshi asobola okunjulira nze okutandika brandi yange ya merchandise nagamba na twabyogera nenga ne buli muyimbi gwogamba okukola merchandise bakitya tebaagala kifaako oli atunulira ati nga yekinga yensonga yoko kitegeera ninga nze kakigezese olwaleero okigezesa ate nolaba nga kikola ki nga kitambula naye ogenda kuva ne artist ng'omugambye tandika webusaiti eyiyo teekako merchandise wokola kino na kino oda agenda okuvaawo kati banne bano abamuliraanye ng'oli amugamba jangu tunwemu jangu tuliemu jangu tugendeko wano kati gw'oli genda okudda mutandika okupiikingira we mwako malole nga bulaadi nga yafuuka dda intoxicated nga epasiyabadaakolaki kyabadagamu kati niyo kapale kati niyo kapale kati n'otululamu n'ogamba nti oba osanga abantu abasinga bateekeddwa kubeera mu ki mu layini eyo nti omuntu yenna bw'akeera ku makya ng'anoonya ekiddako asobola n'okweyawula mu banne n'adda wabbali azuula ekiddako ekikola ki ekituufu okitegeera Epasi nze emirundi gy'ekyeyalinze wano ku ba artist nina ne video z'ensharing ez'enjawulo wano ku Amos Wakesa n'engeri gy'akolamu ebintu ne kiki asobola okugatta ku ba artist ab'enjawulo ne buli omu obugamba erinnya Wakesa atunulira ddala n'alaba nga bali baalikozi nnyo bali siriyasi bakola ki naye ng'ate ali comfortable na bano buladi otosobola mmukyusa wano w'ojja okusanga omuyimbi ajja akubuuze oluyimba lwange lubulamu ki oba okyayagala okuwulira ekibulamu nga yalutaddeyo dda ku YouTube yalutadde dda ku mpewo kati bw'olumubu bw'okimubuulira aluggyeyo oba akola ekyokitegeera kyoba olusi twefulebitengonga abatabira banoogamba tuaasigalaawo Asiria mbale nja kusawo pointi ya katono nyo. Kina kuwa paso no moto chuka. Asiria mbale nja kusawo pointi ya katono nyo. Ubeda nazi wanunga mwogera, ni mwite pase ya kajani mwogera, na wadu wanisana na banga puliza ni mwogera. Sada mwogereba dictator. Mbale nja katono nyo. Zenjoke nando afovu, nga kusaidia komediani. Nenga sinaba genda kusaidia komediani, kasokele kusaidia lilipazo. Lilipazo ya imba emotoka, gendo gule motoka. Nabera mwavu era yabagamba nabagamba yayimba ebintu nayimbako ne ku gospel yo golaba nabera munaku ngate mumulaba kubanga yo Uganda bo yimbo limba ne trendinga nenga oli mwavu terera kulaba okitegeera so kati kusaidize yo lilipazo yabagamba yayimba ebyo ne birungi bimwagala ne mukumira mu bwavu echo nakivamu yenga yo okitegeera ako paso e pase so kakati yo ngamvudde yo kusaidia nga comedian nze natandika stand up comedy w'Oluganda era nakolanga mukandolindo ne banko John Sega bagundi bajja ku Omutuuze babangayo kasire nawe oli muntu wadda waliyo okitegeera najja nenkola kandolindo linakakola emyaka esatu nenkola kandolindo bwe nakola kandolindo n'ekigambo kyali kimu nagamba kigambo kukalakata ne bankuba oyo kapalawe mula naye ekigambo kukalakata omuntu okiteeka mu mutwe gwo nenga ekigambo bulijjo okyogera n'ewakaawo temukalakata mputa yange eyo temukalakata gundi eyo mukolebwe muti nenga ate gwe bw'okiwulira nga olyakyogedde ate gwe n'okiteeka mu mutwe gwo nti Uganda tulina bino ebintu byampalaniraako olwokuba gundi tayagala gundi bw'okubayo akantu akalina iti eyakabi oli nga ajja kukuba nga beegatta nga bakukuba nayogera akagambo kange nekatrendi nga abaye nebeekubana ne bankuba olw'akagambo kange okitegeera ne bankubira ddala ne banzija ku kkubo okitegeera so
awaba imbi ya bayi mbeda abali ya bamaanyi bafa bafa bana kunaba nabo wetubaina adoro atana naba nabo wetumusu abala bidira jibali yaba imbi abo bayi mbanga gospel imbo bulunje obuzizamwe amaanyi na yaba avu nyote baina wadichumi naba nabo wetumusu abala bidira so nolwe nsongeyo mbade nsaba ngampumba womba njagala tuve let the people, let people to be fulufika gamba let people to be bantumbaleke abantu banonye sente umuntu atwagala kuba bulungi enkomerero golo sente bwa pepa segoma iwo ja sente godfather amanja ja sente dash amanja ja sente nze sagala katono nyoka malize nze sagala kumpa bitibwa bya mwe Deka sidi kugwanga jeno ya bagamba Sakala bitibia la mwinga handi mwavu Nano mwana isikana mwlekele ade chikumi Echiri wache echitunda ache entunda Gula vite kubendongo yo Bantuba veku Kapale nkubuze chibuzo Mbuza baba Mwankubuze chibuzo chimu Kapale Atenge nda chiku senge keda Deni nchikuwe Ogambe Abantuba balikeba kule Chiba inokula Teri ya ganye muntu kola cha ya gala kola. Na ya bantu bageza ako gama anti. Kine jini. Kate chida bikaburu unji. So si gama ambu. Bamu lemese chokola. Guwatandi kirogambia walu wabali wa gama anti. Yine bintu vyo yogera. Nibabiranga bakuba. But the point is that walu wana abu ogere visinga kubibyo. Nibabako lakati. Now. Aba imbi bo gambia. Ogambia aba imbi walu waba imbi edda. Abakolanga ennyimba ez'okubuulirira oba ezaaki naye abaana bali bubi abaana bali tebalina kulya mu music si kyateeka nti lwakuba taata we yakoze omusajja yakola Toyota emmotoka Toyota abaana be bakyalya ku Toyota paka kati Japan eyolevo ndala kati biri mu Never on dala. To comparing a Toyota na bayimbi bawa neri company nene. Now, nawe kati chogamba eyo si company yo toina studio yao. Si company. Kankumalire yo. Kankumalire yo studio eri personal. It's not a company. Kankumalire yo. Epas ye company. Bagonza ye guy ya kola company jivaita Epas. Na ye kati kankuwe point yo. Ogambye. Kozingeza ako kogera byoyo gedde. Oyogedde ebintu byonna nti omuntu bandi mulese n'abeera free at ali free oba okitegeera naye twetaagamu ekintu kye bayita gatekeeping mu ati waffe ati waffe bw'anaabanga waakutundibwa bulungi nnyo kozi waliwo ennyimba muganda wange nga luyitawo nnyo ne lugenda mu bintu gye betalina gendamu oba okitegeera nga teruwera Uliriza nze silumanyi kuliimba silu enjogera kukonzi. Nze sogera kuliimba lwa gravity. Sina lu uliriza. So silu enjogera kwa nebu embanga njogera generally. Kunyimba let's say zili wezitio. Because tatuina chiteka ku gravity. Nti gravity yeka ya akozeze nyimba. Muli mwaba imbi banja baze bazikoli. Jiena yeku alabi doku sobolo kole chuchakwa. Ne point yeri wait. Adibi ntio biyo nabi oyo gede. Omuyimbi okubeda ne center. It has nothing to do with just music. Chino okudda ku money management k'obenga oli munene nnyo k'obenga oli mutono nnyo osobola okulemererwa okwasaganya ssente so bino ebintu byogamba mbu omuyimbi oli tasobodde kola bw'atasobodde kola bw'ati olw'okuba obusobozi bwe tebusobodde kutuusaawo olw'enkola yo ng'omuntu that is a personal initiative oyina ofayo n'ogamba ngenda kukwata ssente zange bwenti ngenda tambuza ekintu kyange bwenti Ngenda kole ekintu kyange bwekiti. Kyovola banze sisobola buying a point yeyo gyowa. Gyogamba nti abantu babaleke bakole ssente. Yesu osobola okukola ssente mu nkudi naye ogenda zikola okumala bbanga ki. Bw'onooba ozikoze ogenda ziinvestinga otya. The sustainability. Point nkulu gyowadde. But if you look at it in a broader way, I think ekintu kyokola ssente kino. Oba okitegeera. If you look at it in a broader way, I think it. Okitegedde mukulu nze point yange so kati gw'obanga owa point ye eya ssente abaana babaleke bakole ssente yes bazikole tikiri oke ati omuntu tomanyi lwogenda fa olaba epase anko omuntu tomanyi lwogenda fa oba ofa nkyoba kati didi pazi omusajja akuze eyava Masaka iri ayina kati emyaka nga nkaaga mu ebiri tosobola mugamba kati mbwate kati omuwe tajeti kati gwe bagonza oba olya biki nakuwulira ddonyirira bulunaku linga mwana muto buli rijimu y'abavubuka ejja gw'obaamu
buli onyirira buli runaku bakati labali pazo bwatunula aine myaka mekaya pa masaka omukaye mbaso ka kubisimya classic music ali nde musimaya myaka ali nde sente oli muyaye buli muyaye nkwesonyiwe bansonyiwe The sustainability of the music. Are you going to rely on this music as a fallback position? Single na vera tocha ina catalog. Neo chogamba nti abantu bakube just jenge ruku kuchita mulojja. Like simanyu obaze career. Abana be tebasobola kusikira kuyimba direct na kuliyako nate papazi sport basobola jikola ki ogisikira era nesigala ngetambula kubanga li sustainable buli muntu asobola jikola ki asobola jivuga kati gwe kyebuzibwa mukasera woberera ngo oli wagguru biki byokole ebyali papazi sport za mu music ne bibanga bisobola za papazi sport za mu music kati buliza ati za mu music nazikola mwekyo ne mukyala we mwasobola kubera nakolera nabana mu basobola leto sobola sikira stage kati oyizo yogera kumuyimbia taina kirala kiyarekawo nga yareka kuyimba kwepoka tebasobola kusikira teri muganda wa ituli asobola kusikira mbaruka ye na ateno kampani ya rangi singali ya gcd kazeta mbule yungu tumula asobola kikola ki asobola gcd ochitegera so just che so sikuwa zambu mtu wa imbie bubi mtu ya imbie wabanga biafunamu waka sente ensi ya tabuka ensi tacharinga jirije tumanyo wafu bunji abantu bala wakati okay. Uganda wafu katibaringa makumi ya abidi abagaga chin abafu bali chinana abafu abagaga makumi ya abidi abantu mbali kama kule yes Bambita Godfather kumai tu asumanga na awe nsonga emu omuntu bobo ine wantu wajia sente nga si walungi kiringa eddiini y'obusiraamu ekugamba nti bw'obeera ng'olina ssente ze wafuna mu mbeera embi tekitegeeza nti ssente ezo genda ozisuule genda ozigabe oba ziziike aa ssente ezo waliwo emitendera egikolebwa ne bazitukuza ne zisigala mu busiraamu ne zisigala mu ddiini naye naawe longoosa ssente we zivudde oleme kugenda kuddamu kujjayo ndala sibaba botegedde kyetegeeza bw'oba oli mubbi nobba obuwumbi bona togufuula mulimo kozesa obuwumbi buno otereere kubanga bw'ogaana otereera ebiseera ebisinga omuze omubi bwe gubeera guleese ekirungi bw'okiremerako gukomawo ne gukitwala kyonna katono nyo nkuddemu ako katono nyo ngenda kera bila ngenda kera bila katono nyo Godfather lili puzzle mulaba ya imbe nyimbe nungi nizigano choko tunda choko lili puzzle lili puzzle taina imba rubirwe ya imbie anenda kwa sila kwa katono ani lioko lindeko nina chenja galo kujira yu lili puzzle ya kwaze sebi gambo nga chenja kusinzira kubuono nefubu okoze sebi gambo wane bigambo lili puzzle ya kwaze sa it is a terminology mwe mwajereetera onti enkudi nene metugenda mu kitabo ki enkudi tekirina kye kitegeeza wano waffe Uganda mwe mwabyegunjizaawo ne mubyewera title nti kitegeeza kino ekyo kitegereka tewali nkuluze ya Luganda muli kigambo nkudi kyekiri kye mbadde gamba bw'obaleeta sente akapale ekyabasuula lyali ddogo lyammwe nga mwerwanyisa kati ekyakusuula tekwali kuwemula baakusinga ddagala maliya kikaja musinga owemula nakugamba kapale n'onyiiga bunyiizi n'okolera nesipayipu wano tiwana kiwaŋŋambako nti bandoga tiwana kiwaŋŋamba mulimba kale esooka oveeyo
ebintu bya gravity bye nkugambi yanyize ba murogano za mukamba zokola be uli wangi yeye anya kino ekitono kyo jemu ekitono kyo jemu kitandika kukuba esaba esoberewo encya n'okuwosa encya kiri ekirungi ekibyo kigale buli lwalemera mu kibi kikomawo ne kitwala ekirungi kyonna kye wasooka okugyayo omubbi bw'alemera mu bubbi afundikira abamukubye ne bamutta na buli kitya ne bakyonoona omutemu bw'alemera mu butemu afundikira tazzeeyoka naye ate nga mu kusooka bwali bumufunira kali kyekintu kya gravity kigravita zaawe mula nga ffenna tukimanyi naye nga tumunenya kitono olw'emyaka excitement gravity ya pawala oyo gravity kitaawe yafiira waali kumpi mu ngalo zaffe twalinga baana fe tukimira senga wa gravity amazzi taata wa gravity yalwalirawo wasengaawe waggulwawo nga gravity ajja nayo n'amulabako naye nga naye musajja atu akyagezaako akyayiiya era ata wa gravity bw'aba yafa ekinene nnyo yafa nnaku yafa abuliddwa obuyambi kati era byonna otunuulira omunoga nti owaayo musajja kagezeeko kkuba ekkubo lye avudde wala bambi ye mumuli eka okitegeera naye ayina w'oyina otuuka kati ng'otokyali mumuli olwedde wafuna sitandi kati oyina okutransifoominga okyuke bw'ogaana okukyuka abantu bakugjako ekisa kyabwe kye baakulabirangamu ngenabawa egisampo za epasoni epasi nze ngenababuli ekintu kye mugenda okuwakana epasi ye muntu gwe nakoppako nti omuntu osobola okukozesa social media nga bwe tivi zaagala mbu simanyi okukukyaza kakadde okukukyaza bukadde bubiri kyokka oledde puroguramu bagisasulira n'akukyaza bamusasula omusaala ne bossi we biki byonna naye naawe gwe bagenda okukyaza oteese puroguramu etunde bakwagaza miliyoni emu simanyi mitwalo ataano n'epasono ng'alina engeri gy'ajja ayitawo kuba namulaba okuva edda mu bad music lwakuba ye teyatulabanga naye ng'embeera za epasi mbi asooka osirika esooka ove ku ebyo naye epasi yajja akola transformation mu bulamu bwe nga yaagama wenva siddawo kuba akimanyi nti buli wembeera omuntu okuŋŋamba nti epasi jangu tulye ku mmere akikoze lwakisa kuba yaakajja atandika okundaba kati bwe tunaagenda mu maaso eri ajaga naye omwana gwe tulisiriza ebbanga era sobola kwegulirana mmere alabika bwatyo biki biki ekisaba kikugjako that is why epasi yamanya levo ye n'amanya nti wenva siddawo wenkwata sidda wansi nyambuka waggulu neyeburandinga n'abeera mu mbeerayi kati gravity najja n'agaana omumanya gy'avudde n'agaana omumanya gy'alaga najja abeera mu kompetition ey'okweraga mu buli kimu n'engatto n'empale na buli kimu buli kimu ekikye kati ensi emuvuga supiidi ey'ekitalo gravity bwe kuba kutambula aseererera ku muzira nga ye talina bureki kuba teguba na bureki ava ku lusozi akkirira supiidi emulemye okukontrolinga tukkirize tugaane oluyimba gravity lwe yakubye tujja dduwogerako kuba n'atemudde omuntu tumuwogerako tekitegeeza nti tuba tumuwa mileage aa bakwogerako naye afuta okukwogerako ddawa ogenda luzira myaka na bisiibo olunaava ku kiyimba kya gravity kino njagala mbabuuli taliddamu kuyimba okugjako nga bamugamba nti biri tobiyimba naye njagala mumaakinge kino ekintu the downfall of gravity is the beginning on this song muteke wabiri oba bamuloga bulozi nga ali abiyimba bamuloga twanga naye kanyini nyini gravity simwa gravity yabisanya ne babafa naabo buli muyimbi wanajja buli muyimbi ajja style ya music gy'osangawo abaliwo balina okugwa gw'osigalewo naye temusobola giyimba babiri ne mubeerawo tekisoboka gravity okuyitawo baaganaga baalina okugwa bafana baalina okugwa in any way oba ki ekikusudde oba weekwasa ki oba weekwasa ki naye ng'ogenze walina oyitawo omuntu ogu mu style yammwe bajeniero baani bonna balina okukkirira n'ayitawo
kati gravity waino kubanga waluwera abana abajja na ya agenda wawa utunulia chimba chia kuye chiri deliberately bogus mwadi father na kuwakulia jasmi nicho kambo chia research pia oba waluwa ndi batu muwagiri oba kuchino bachi oba nge nkudi oba simanya oba bichi na ya biimbe biyechi siru bimuwedeko biwa wagiri bijira musilogani nezikola naleta ekiyimba kyamanyi nti mu central ekyo ekigambo tekifuluma mu kamwa k'abantu era oluyimba amabuulira mazima gwabite waddaina abanene abenkana abagenda duwera mutekewo abiri bagenda dubali nga tetugenda kukola eddogole lyafuluka terikyakola teryafuluka eddogole lya gravity lyaggwawo omanya nkuba gwekubye asigaza bwekya asigala nga wakwata muto mubaamu amazzi takalirawo kyebagamba nti ekuba omunaku tekya bwekya esigala mu nviiri neeraga nti yamukubako kati gravity ali mu last steps ze kwane Uganda okuba lubeerera oyina okubeera ng'oli kamiliyoni bebe kuru Kambuzemu katono Godfather. Waliwo musajja gwe manye mbale bamuyita Honorable Kamana. Kati waliwo omulala gwe bayita Anasi simanya seba obani lirye side ze yongu. Anasi Simba. Kakati mu Luganda what is obugundi ogwo mu Luganda ti Kati kapale oli muchi. Ndi musajja mu Tanzania mama wange yali mulundi. Mamoya ali mu Buganda, kuli be Buganda. Kakati wano njagalawo Muganda, omwani Muganda wano gwe manyo bulunja n'abali. Dash Muganda aina n'enjo kyo. Kasirye ye Muganda. Kasirye ogenda kapasi otu bakubuza kyerinya lyo gwani. No gama nti nze Kamana. Ne bakubuza oli mu kintu ndi Muganda bajikuwa. Ah bakubira we binyo. Katole tabieri kuwango oliweri atobi lete wano oliweri ereri ye wawe chintigambo chitegeze chintwe chigomvu oba muntu chitegeza ye chintu nga chiri soft embele nzi kakamu embele nungji okwa tempola chigambo che chitegeza ereri ye wawe atane wano tuja chiko zesa kuiye era n'oluyimba lwe lwafuluma nti ono epongo Andrew Kamana buli omu yalugoberera kubanga mu mentalite yaffe kiri mu mwana lwa Kamana w'ensonge eyazze okudda mu bigere by'abali ba ancestors be tekiva mu mwana ow'effumbe oba ow'ente wano e Buganda buli kigambo kiwemula bw'ogenda Kenya n'oliwo omusambi w'omupiira nga bannamawulire ekifo ky'okwogera erinnya lye ng'omupiira ogenda mu maaso basooka kuseka n'erinnya eribayitako naye eri ewaabwe balyogera openire bulungi kubanga eri Kenya kati gravity wano yajja mu Buganda era waakulidde era waabeera kati ebintu ebimya atwalibwa nti obutamanya tebumugisaako musango ti wano w'obadde w'okulidde we tukuleredde oli assimilated wano kati bino byonna byokola ovoola wano omusango oguddiriza wano era bagenda gumusalirira wano naye Kamana ne bw'omusalira ogw'okujja akubire wano akayimba kaaka Kamana agenda genda eri ewaabwe gyali mu kuba kampeyini era Kamana atopinge buli wamu nga ye Kamana awangule naye wano gwabite bw'omuzibira wano e Buganda agenda lyawo ewaabwe ayimba gwabite yagambako nti ayimba ewaabwe tasobola kulinnyayo alingane Yesu yenyine Yerusalemu gye bamuzaalira Isirayiri omulaba we bamukuba kibo ebintu ebito biba kakati wano etuba tukuleze tuweemu ku kitiibwa okkiriza osiriwale tukkiriza tukutwalire mu busiruwo naye ate togwagwa wala kuba bw'ogwagwa wala fe abayita naawe naffe otandika otulabisanga abagwagwa togamba bano abagwagwa ba epasi naye ng'omugwagwa ali omu si yeffe just olwakuba tuyita n'oli ogamba bano abadongo baguuni ogamba batutwaliramu kuba tuyita naawe fenna ne batutwala omuntu omu ekyamazima oluyimba tujja dwogerako bw'aba ayagala tulwogere kuba ekisinga okutta muziki we Uganda wano abayimbi kyekise alien skin kubanga naye is no more
Choyanziza nyo, Mr. Godfather. Nobu nyo atono nyo. Alien skin na hezi no more. Kwa wabu atono nila alien. Afeaturize nyo mku training na ebigambo vye ne face ye no more. Kwa kusinga music. Music ite wali by the face is trending. There is a time again kujababu uzene heyo yani. Nga mulaba nyo. Tomu manjina awe ya embassy city at danger. Hey, this is the guy. Yes, that is the guy. Buriwa mu music ya kutegerekeru wako. Jari ya nisikini ya hivya vya habana wa kubemi ni bagoveri ya nebaduka. Katiba genda kugoveri ya kuchaina nyimba. Jango training yenga waruwe chi training. Buriwa training yenga gwefayo manye. Why am I training? Is it beneficial? Is it earning? Is it bringing money? Is it adding something on the table? Kuba after training, you're watching a gambit and someone can train. Ngakute family na ajitema atema yu nana ajita. What the father kakubuze chibuze, what the father kakubuze, omuimbi ya ina kumala banga chinga tradinga. Era ina kukukunga tukeze kamilioni, ya ino kuhumula muko bali lipazo no, ya ino umula muko bakali epasona, ya ino umula muimbi ya ina banga chinga ino mbalanga tradinga. Kine uchisanyi wana. Diripazo ya gama. Diripazo ya gama. Anonyeleza hiti banga katibu anonya hiti nebula nebamu sanga nebamu wechi goma na chitura mwechi goma ni chikuata yu techitegeza ndi hili pazo ya turao na fumbo uongo na agamba chichechi geno kuku manga antreninga ye ya kwena maso nga anonya hiti ye mpola mpola mpaka weya jiteba na ya gravite ya vera wo nga agambe ne inakuba hiti deta chigambo chikampe mule chino kampe mule chino kampe mule chino yebu gravity ya kiriza munti mulilu yimbe inakura hit. That is where the problem is. You trend as long as you are the one trending. You don't trend as long as you are the one who wants to trend. No, o trending akubanga gworiko to trending akubanga gwoya galo trending yesima bo chitegire kapale to wayaga kuva ku stage gende yo babakadde. Kapare waliko Godfather, I would like to appreciate your man, buli submission, because buli omu ainenge idia. Godfather inebi muluma. Buli omu wana inebi muluma biyala ba, oba industry, fena tuja agala man industry, kuburu onji. Mechi ensaba man, wange chivurunga tona genda. Epa, singa tona genda, ambade ensaba kuwapu submission. Mena lange chivurunga, genda isa, ambade mera vide, na anyway. Epa, singa tona genda, ambade ina chensaba njogereko kuba, ambade njaga loo chogereko kuba, ambade tochogedeko. Ngazi kasufu. Kati nze mukusinzi ilo kwange byonna byonna nga itubadde twogera wano buli omusubmission ya webali ekikulu kya byonna ekintu okuba nti osobola okukikola mu ssente tekikifuula kirungi nti wekibanga kibi eri society nga buli omu akiraba nti kibi nga kiwemu tetuyina ate kuwagira gamba nti ffenna twagaliza buli munnayuganda munnaffe afune ssente buli munnayuganda munnaffe abeere bulungi naye at the end of the day nti kiki ekiraga society nti mulimu ebintu ebimu ng'olabira ddala nti omuntu waaba abadde abba enkoko emu togamba ii bambi oyo mwana wa gundi abadde asurviving anjagala abe bulungi ne waaba mubbi wa nkoko enkyagenda kufuuka muti oba mutemu oba abirako bafuuke bangi abaana abali ku kyalo naddala omuntu ng'ali mu public figure aba influencing abantu bangi. So kati n'ekintu ekirala obuzibu obusinza okuva epasi kyembadde njagala oyogere ku kyota yogeddeko obuzibu obusinza okuva buvudde ku mainstream media nga tuvudde ku kya TikTok or whatever or social media mainstream media then mainly ministry ekwatagana n'ekintu ky'oku you know banning or whatever or censoring music mu Uganda nti ffe wano ne wetutuula ku gundi kweno netwogera tutya tubanga abaana abali mu family abalaba muganda waffe nga ayina kyakola ekibi naye abazadde bwe baba teboogedde obanga tebalina kye bakozeewo abatasobola kukyusa mizeeje nti mainstream media nga iyo mu Uganda yakuliriza nnyo okuzannya ebintu bino eno. So ne programming aba fans ba Uganda okulowooza nti this is the good music nti omuyimbi bwayimba ekintu ng'ekyo
ne presenter oba program producer ayagala azanye cho kubanga akimanya abantu be bagala nyo final biuliriza but it doesn't make bagala nyo biuliriza which brings it out nti bafans nga bobagenda kuloza this is what we are supposed to listen to in some way or the other then nechirala nechirala okudda kucha gundi ekwatagana na ministry ekwatagana no kubaninga binyo nzo muimbi gwe nalimpu inde gwe basembayo kubaninga mu Uganda ayimbo kuwe mulayono mwami ya eyafa yali ayimba simanya embo e what whatever that the case is ministry yosirange gamba tunoba ona imbye kubyo bayina chakozo bayina bwawe mudde nti tuchichuse nti ministry yo nevayo a ministry a inobo yinza bungi nyo okusensa what goes out on the market what is played what is not played and they have so much authority nti weba salaone bagamba this should not be played the mainstream media is not gonna play social media omuntu wakwata oluyimba mu nsezo ze tulaba waliwo abadde agamba nti neze ensi ze twegomba abantu bawe mula abakolaki fine bawe mula naye bwe baba releasing a music ba releasing a explicit version ne ba releasing a nechi ne clean version atenga ku platforms kwe bateeka kuberako age limit ne bagamba this product I'm selling or this thing this video I've posted is strictly for 18 years and above or it is PG which we don't have here because of very many reasons tetuina bintu binje bikwatagana ne copyright tetuina bintu binje bikwatagana na censoring so ministry ya fecho che ino kola che ino tutasa wafe ne wetu ogera tutya tetuina chisobola kuchusa minister bwavayo na agama mpulide runo luyimba sagala kuddamu duulira era kigenda kole kate bagenda duza nyawantu wonna negundi bwavayo naga for example in so many countries walwe ya wade example ya Rwanda in Rwanda definitely there are some things you don't play there are definitely some videos you're not gonna see anywhere watch tegera then for example ngovude kucha okuwe mula mu nyimba ne TikTok tujira bi TikTok ya Uganda eri so negative eri so toxic nti abantu abasinga abavayo bawe mula but the ministry has never come out kugamba nti ono bamukwate nti obono bamustopinge okujjako ngavumye government betulabye kabafuga tonze mukwogera okwange submitting okwange APAS chamber de sabo yogereko checha ministry nga iyo what is it doing exactly because it is the main place or it is the main thing that should actually stop this kind of thing kubanga fenga abantu there is nothing much we can really change Bila, submission your word there, very solid. I wouldn't say, well, not all you get the extra making a sense. Everything makes sense. But I'll tell you one thing. When it comes to music and how music works in Uganda, music wa Uganda, oba cheche chifuma, wandi bado mutinga, Godfather, mutinga muka kwenye. So, yeah, thank you. Teki yange ku points zo nazi making a sense bwentu nulira kyogambe kya clean version twetaaga censorship in terms abayimbi benyini bayina okw editing enyimba oba kitegeera censorship ayina tandikira muyimbi si kyekintu ekirina otandikibwa ministry oba kitegeera because that is your job as an artist okumanya nti gw'okola music You have a social responsibility. Ngomu imbi okubena social responsibility. Daba imbi ya basi ingaba jeji yako. Nagama ze sichi afayo. Ngenda ku example yomu utunga Vibes Cartel. Vibes Cartel is my favorite artist. Vibes Cartel ya gendo gena mukomedanga ya gamba taina social responsibility. Ne Vibes Cartel ya komye wo. Nga ina social responsibility. Gensa jiraba bulala. Obo chitegira. Ngensa jidaba bulala nawe bintu abidaba bulala obo chiteke dalia gamba mbuto ina zesina kumanya katonda tatuza ina ziliko God is the greatest God the first asoma asoma by Bokat obo chiteke luli yalia gamba taina kumanya katonda so chendo woza anti omuntu ye na inzo kuchuka obo chiteke omuntu ye na inzo kuchuka na initiative enu chino china tandika nafe bina bintu byo kugamba mbo simanya ministry bichi kankubulire
ministries zatu failing akuvadda mu bintu bingi but failings mu education but failings mu governance yensi but failings mu byengudo but failings mu byamalwaliro te waliwo batatu failing de soto subira anti wano bajja kuwangula wano bayinza okwagala okuwangula kozi chinzo ba wa amuko kubutala niite tebayina nyoche bafunamu bobango okitunuddemu whether abantu bagalanga abantu bavaako ngabantu tebategeera ngabantu byabuliza bya kisiru oba okitegeera anjala kuya point yange when it comes to music wachi abantu bawuliza music ono gwebawuliriza koza abantu bategeera nga gravity bwategeera abasinga abantu bafa abamu bali bwe batyo si bonna ni abantu bafa abamu bwe batyo bali and I will explain to you why your music is as good as the consciousness of the people osobola okola oluyimba nga lulungi nnyo nze nina ennyimba nyingi nga zirina lyrics nnungi biki abantu bajja ziwulira as much as bwe banawuliriza oluyimba oluwemula bajja dukyamukirako nnyo kozuluba wa vibe eyo kitegeera abantu bali unruly naturally so baagala ebintu ebiri negative ate ne mainstream media yambyeko okubakekifuusinga because remember ekintu ekitrendinga usually online kati ekigenda ku TV because TV kati tekyasobola kuselectinga neegamba omanyi baatuleetedde ennyimba zino tuzitadde mu kasengejja tulowooza luno lwe lukola ne luno tuziseeyo tebakyakolera ku programu ng'eyo ezimu zikola bwe zityo naye ezimu tezikola bwe zityo and majority of the radios oba TV zolaba eziri popular zitambulira ku kitambula tezikyatambulira ku mulamwa nti TV inakola bwetu radio inakola bwetu koze ebintu bikyuse social media yakyusa buli kimu katika nkubulire change inava muffe nga abayimbi twekube mitima tugambe omanyi tulina okwasaganyamu ebintu mu ngeri endala spana tuba tubadde tujitambuza anti clockwise tukikyuse etambule clockwise okitegeera kikyukemu but that is a personal initiative so my take is that inti man tulina okwekubamu omutima nga ffe abayimbi this has to start with us cause music faba mukola for okudda otandika okuteeka pressure kusimanya minister gundi ngatefe wetuli abakola ebintu ebyo byennyini mbasira babwe kimaking a sense but beyond that waliwo ngambye njogere concert yange nga 3 na concert eri ku selula ticket eri ordinary eri ku 15,000 abaagala table eri ku 3,000,000 oba okitegeera shofa abajetegekedde tugenda ku joininga ne companies ezimu naye tetuyina promoter kakati awo nawe ino tuwa credit koze ekintu kyeyingiriddemu ngaffe oba okitegeera so epas madamu ali ku table yoka before you go I want to compliment you ompulira thank you so much gw'omu ku bayimbi abalina conscious thank you so much kubanga tubere ne tulowooza nti teriyo bayimbi bategeera mpulirize ebirowoozo byo n'enziramu essuubi neŋŋamba tebifaanana abirabika bannange nga bw'ofaanana endabikayo n'ebirowoozo byebyebyo njagala okukwebaza olinamu akagambo k'okoonyeeko akatono akagamba nti mubeera mu ggwanga nga bintu muninga abasiru nze kino kyenjagala okwongereza ku katono nnyo nga tonabagenda nti abasiru bangu okufuga naye abagezi si kyangu kufuga abagezi tekitegeeza nti bwe muba mu ggwanga ne mulaba ekyobusiru mu behaving ng'abasiru sigambye ggwe ngamba bannayuganda nti simanyi saagala kizza mu luzungu kuba aliwo yangambye neme kizza mu luzungu nyeme kwogera luzungu naye intelligent people have had to govern bwe tunaabanga tulina abantu nga ba epas mu music industry nga balinga 10 ne bwe baba 10 bokka tuba promoting tubawagire for the sake of our future generations kubanze nsobola okukeera ku makya mwami epas nenzaala omwana nga yagala kubeera musician naye olw'okuba bino byenda ba music industry bin discouraging okwagala omwana wange ayingire industry ne bwe tubamu ne ba epas nga 10 nga balowooza ng'ono omuyimbi then I will support my son or my daughter to become a musician as long as we still have musicians with sanity. Thank you so much, my brother. God bless you. Asante, thank you for your submission. I'm very humbled. Point yange mbadde mpa concert yange bambi nsaba buli fani wange bubanga toli fani tojja si byampaka
Nebo bango uli da music wanga kole de miaka kumi jemaze mu industry kuzi na ingira 2014 nienda kuba mpeze miaka kumi mu industry eno ate siba pikanga concert gama mbuka njikole mangu wakuba nina wolu yimba bade nebisira binji nga nina nyimba ba promoter bantu ukiride nga baga lankole show ba wemba deme bidadada wemba dene tulikubigere nge nyimba nene nesa agala kola concert wakuba nina wolu yimbo lunene njala kola concert nga antuso kola concert era natuse miaka kumi nengambe miaka kumi tuino jikuzane bafani bafe tubatere u concert vanyumirwe so cheche chintu ekisinga obukulu naye just okusupplementing nga kuchintu chogamba abayimbi twetu nulira ntu gamba mbu twetu tunulira bintu from outside tunulira ebweru nti waluwa ino kujatu yambe faba ino kwe yamba tuve mu kutunulira omuntu omulala agendo very atutas obachi usengeri je tulaba mu ebintu feke nyinyi tuino chusengeri je tulaba mu ebintu ngenda ku example is simple ojja kwesanga president wegwanga atabale gwanga okutunulira je bateeka investment bwe bayambye abantu baba we sente bafune ebisolo balunde ebisolo nga sente ezo bateeka yo milioni 10 jagendo okulambula nenga ate sente zaino koze so genda yo okulambula yetaga bilioni nya okulambula investment ya milioni 10 okitegedde bulungi. What are the investment you want ya milioni 10 oyagala nanga bwetambula naye ate ogenda kukozesa bilioni okugenda okugirambula okulambula gundi. This is happening right now mu Uganda. Kinochi happening right now mu Uganda. What's happening bwekityo is because people here don't stand for accountability. Omutasola imilia na gambo mani wachi ekintu kino kiba kikolwa kozi omuntu yenna ayina amagezi ekyo okirabirawo nti bubbi ekyo okirabirawo tekiriyo waliwo afunamu wano oba okitegeera so tulina okuba conscious tutandika okulaba ebintu nga bwe biri nti bw'olaba nti ama ekintu kino kyenkoze mpulidde abantu abali negative bangi maybe bayinamu ensonga oba okitegeera kabe gravity kiba kirungi naye kuba mu mutima ku bintu ebimu nze sola mubuulirira bakyenyezo gamba nti akw'omuntu kalina okuyingiramu nga ggwe omuyimbi weekubemu omutima ogambe kino ekintu kyenkola kigattako bakisalako so nze ndowooza mani tubeeremu akw'obuntu nga ffe because enyimba zino naffe tuyinza ozaagala nti oyinza obeeraawo nga oyagala owuliza oluyimba oluli sexual oba ki oba mulimu love making yes I can understand that sola kugaana kuwuliza kyoyagala wuliza sola nakugamba kuwuliza kyoyina kuwuliriza naye kyensaba nga ffe abayimbi twekubemu torch tukole emirimu egimeekinga industry yaffe okubeera ng'erina respect omukyala awadde point n'agamba nti omuntu atunula atya n'agamba nti nandibadde nange omwana wankamuleka ayimbe nze nina abantu bangi bensanze nebagamba nze muzayi wange yannemesa okuyimba lwakuba bagamba byakiyaye naye ate nina n'omukyala gwe namiitinga nebbaawe ku washing beer mukwano gwange wano nangamba nze omwana wange bamuyita didi okuva mu luyimba lwa didi dada lwaki because I did something fun oba okitegeera omuntu n'akinyumirwa tetumanyi power yaffe tu influencing abantu bangi negatively or positively kakati gwe soko otunule ogambe am I influencing people in a negative way or in a positive way that is a personal thing omuyimbi alina okwekuba mu tochi agambe kino ekintu kyenkola kigattako oba kisalako ye view yange bambi mwebale kunteekako nina okwanguwa nina performance ku Rosa Dimes abana asobola okujja muje tweje tuli ne Janzi Band kigenda tabuka so okay. I wish you the best God bless best of luck yeah man amina bamuita anko epasi bagonza omunyo gofoso omunyo Aye nga lili paso lwaki tomuleta naye natunyonyola concert gye yakoze eyokutuweebula. Ani paso abo omuyimbi kaali kawala bambi Katonga kalina akayimba kaako naye nga ali kuli akagamba kutama kunama jangu zina mu video byebina abantu bye baagala pushing oluyimba like kugamba omuntu n'ogamba naye abantu baaluzinga consciousness yaffe like bo balowooza batya
ekijamu tujja kuchikola. Diko sechi na endalabye Diko nalabye video those kids were teenagers by the way. They were teenagers. Yeah. Nkwase naku siku gamanti omuyimbi mwogerera bubi na yenga ya kubiriza nga bola ba class monitor. Nga ya kubiriza gwa kati chuka ono mudde wa guru. Nengamba God, where is this country going? Ona agenda kere nchana ya zaala bana aje mbaka go muntu ayanjura omwana w'abantu adde wakabana bamukulise nti kulika yo daddy. And what worst of all nze chinduma, they are going to have teenage children tomorrow. Kati zaabike boba n'omwana one ba mugamba oluyimba title yalwo eri kinga omugamba ati kyekino like fitu kyaina abantu betuswali akyogola tujja kuvaayo twogere percentage y'abantu bemugamba nti society nyono nefutewera na 1% mu gwanga. What are you guys even talking about nti society biyagala kishishemuita society Yoko, ojimanyi ntikati munasare schools, if you have not noticed, because for us we got a chance to be kids. Tuafuno mkisabaza deba fande, you know what I mean when I say they let us be children, they let us enjoy our childhood. Ochimanyi munasare schools kati habana ngamugenze kuspeak in deza nasare school, habana baine nyimba zina kuzino. Sometimes zindaba videos, ningamba, abasomesa bana abasomesa nasare, because if you look at our nasare schools here and nasare schools is a Uganda, of course those ones that are really good abana bayimbe nyimbe za bantu abakuru nga bambi abiyimbo oli omuto 3 years corrupting a young mind 3 4 5 6 years ayimbe bintu china wolovu tabimanya ayimbe bintu nkudi omuto ku speech day and parents are busy clapping. Anti katira still today kuzira mulamu ati n'abakulu abandikulidde eggwanga bakisuulawo waliwo sometime back waliwo omukyala yakuba oluyimba waliwo omukyala gwe waliwo ayita panado bamwamuwulirako panado yakola vi n'oluyimba bamukwatyo ne bamusibyawo bamusiba n'oluyimba ne baluzikiza buli kimu ne bakimiriza ati wenyininyini olina gye lwalaga naye mwana lwaki nebigera maaso bekaamaaso nkabirabaa amaaso mulimu abantu abamaakulidde mu ghetto nga bazadde boogera ebigambo ebyo ebirungi yes ate kati n'abazadde benyini kibakwatako ndi okkiriza omwana n'alaba sometimes omuzadde omusaasira kubanga ebalaga byebiri ku redio byebalaga kuba kati omuzadde naye abulaka nga gyabyetaasaamu naye nga olwo neyagamba nti ensi tebonaabona lw'abantu bakola bibi wabule bonabona rafa bamanye ekituufu nga tusirikidde tusirise tuleke abakola ebibi bagende maaso n'okukola ebibi kubeera nga diko wagambye abakola ebibi batono nnyo kakasiamugamba kwali ku TikTok yakomawo yakola weyakuya olimba olabe bamutulugunya ne bamunyigiriza buli kimu ne bakizikiriza yakomawo atunda bamalaaya mu masaaji waali wanakola nkwebaza kubanga oyogedde ebigambo ebirungi omanyi kati gw'otambuddeko muzina ensi ez'obuvunaanyizibwa kati mwafunye ku awareness kuba ffe tumanyi obulabu obuli mu ekyo ekintu bino ebintu abayimbi baffe ab'e Uganda bye bakoppe ne Bulaaya bikolebwa bagube eddalu ffe be tuyita bayisenikulembeza nnyo mbunnaabatambuddeko kubanga n'abatambuddeko kati olaba omuyimbi w'e Uganda tamala mwaka nga oba myaka esatu ng'ali kuno ku ground senga agimala tasobola kudda Uganda ebintu ebimu n'abikola I'm telling you the truth fetubeeaata mukubikola era tenyagala mulimbi ajje wanamalawo tulina abantu ababeera ku social media ano nga bali mu mawanga ago bamazeyo emyaka naye nga webeeyisa Change is a choice. Waliwo be nawulidde bano nga bagamba mbu ekigambo nkudi tekiwemula kubanga mu dictionary ya Uganda tekirina we kikola ki bwe kiri. Neyakiyimba njagala okukakasa amanyi kyekitegeeza. Olwaleero njagala mumbuulire abali mu America ekigambo nigga kiri mu dictionary ekigambo kiyinza okuba kikumira naye ebikolwa ebigenderako byakoze ebyo bikolwa byabadde bikolwa ki osobola okutula n'omwana wo ne mulaba ku nsaki eyo no ebikolwa ebigenderako ebyo bikolwa byabadde abagamba bikula gwedde wansi kati ono mugire nze ebigambo bibiseeku naye nsobola okubyogera deshi ekyo ekigambo kibi era kimanyiddwa kyekitegeeza wano buli omu akimanyi ng'ebigambo ebimu mu bazungu bwe bitali mu dictionary naye nga bakimanyi kyekyo bw'otyogera oba oprovokinga bano oba otegeeza kino oba otegeeza kiri kati oli wajja n'agambo tekiri mu nkuluze tekiri mu ki nga buli ntu bwate kitegeeza oyo aba amisiridinga
Ushitegira, so jechiri chimanyikiri wa chiwe mula. Zalike za chimanyi tina oneka tuni zala gavana, zili mwe mtuwe vichamu. Wane wange, abana wange waina parental guidance, nga sina wala gachi ntucho na I first watch it as a parent. I watch it and I watch what my kids are watching. Exactly, nzenjagala nyoka tuni, abana wange wala Tom and Jerry. That's it, Tom and Jerry. Nzen, kamani kasile mbade nechu chenjagalo kubu.